eno yo sigenda kusula naye mu manyi speed je mugenda okugishyalingirako naye munna Uganda what you have to know is ono fala byonna byali mukola ayagala kukwata mawulire tufokasinge ku Uganda one police yabakoze bi statement ebyekisiru balusoke bajja bogere ebyekisiru kano kamayiga muntwe Tanzania omuliro gwakutedda wetwogere ya Samia Suluhu is out of the country nkidamu Samia Suluhu teri amanyi gyali Samia Suluhu Hassan olunaku olwali okabadde kayina kubeera kalulu okitegera naye Thaddeus Lissu gwe nabagamba gwe bateeka mu komera abizadde okitegera ekintu ekyo kati abatanzania bamugambye teri kulonda ebitundu ebimu Samia Suluhu eno gyazaalibwa ne gyagiragira wabadde okumbeera mbwe y'okulonda simanyi oba bagenda kubalubo naye tukyagoberera mbeera naye ng'omuliro gwake Tanzania abaana be Tanzania babagamba ekimala tukooya akamanyiro ka Samia Suluhu nabagamba munyigiriza abantu option gye mulina dialogue before it is too late naye mudawe muleta amalala byo kati bategedde nti Tanzania omuliro kuba omuliro guno tegukuterera ku macha era gutabuse naye omuliro guno gwatandise ejjo ekitundu Thaddeus Lissu gyakola ki gyazaalibwa gwatandikiddeyo mpola kati leero bagenze okuleeta gundi ebibokisi byabwe mbokulonda omuliro ne gwongera ne gukola ki ne gukwatira kati wetwogera Samia Suluhu either ali mu Uganda oba ali mu ggwanga lya Kenya nenge Tanzania takola kitaliyo abaana bagamba mmwe ekimala ate wetuddako Cameroon nagwo omuliro gwaka naye Cameroon bagenda kukiruzinga batya nyenda kujja nkunyonyo lwaki Cameroon egenda kuluzinga in favor of Paul Biya naye Tanzania abaana badde bakyakikwatiridde bagamba teri kalulu Thaddeus Lissu wabanga tali kalulu tetugenda kulonda njagala mujjukira Samia Suluhu yakwata Thaddeus Lissu ono n'amusiba like months back okwagira n'akwatirako ba activists be Tanzania n'abasiba nabo abe Kenya bana abalala n'abadeportinga nga bagenze okulwa ba activists bana bali bagenze okulwanira eddembe lye mukitegera nga mutadde mukomera kubanga email container njagala mujjukire Tanzania eno bazimba ekintu kye bayita institutional dictatorship era ekibiina kye bayita chama cha mapinduzi ekyo kye kibadde kifuga Tanzania okuva ku independence nakugamba waliwo enkola ya dictatorship ziri za mirundi ebiri waliwo ekintu kye bayita authoritarian okwata obuyinza bonna n'obuwaki nti olaba Museveni ye katonda waba NRM n'aba bamukiriza ng'ogyeko ffe abatamukkirizaamu okitegera naye katonda waba NRM kati ekyo kintu bakita authoritarian rule osobola okukira ku Vladimir Putin n'okiraba ku Kim wabo biba authoritarian rule authoritarian rulers nti we batali ensi zaabwe tozigira tosobola kwogera ku nsi yeno tamwogerako batasobola kwogera ku yedde n'oyogera ensi always we batyo nti ebitongole bino byonna birabira kwa kitibwa birabo kati ekibazimbe Tanzania chama mapinduzi ekibiina ekyo okuva ku independence ekibadde kifuga eggwanga lyakiri ya Tanzania kakati abatanzania bagamba mukulu ekimala soko tuvire wano oyingidde mu Museveni zimo olwe Uganda kati soko tuvire naye nze simanyi mukazi ono kiki muli ku mutwe era bannanga abantu bano basiru okitegera yakwata obuyinza buno nga tasemu gwajukira twali mu COVID-19 okitegera first lockdown Magufuli Pombe we yafiira okitegera Pombe Magufuli we yafiira Pombe Magufuli amalo kufuna yali bali president yalonda chapa manyage wamalo kulunda tekati afuuse ekizibu okitegera ekintu ekyo kati abaana be Tanzania bamugambe mukulu ogenda kutuviira teri kalulu wano abaana abatanzania baganya kalulu era tebakuletera result zonna okujjako nga bewandiikidde zaabwe kapapula ne baziyisa ngono naye ate naye zigenda kwongera kuba muliro naye Samia Suluhu twogerera tali mu ggwanga munna Uganda tugenda mu protest vote we can do this we can change our destiny bano esawa zaabwe ziweddeko tukooye okututegeerera tukooye teri kye tugenda kufuna mu nsi yaffe nga gaweti osigera we tuneetulako obutuuzi bana basajja ne batandika okutumanyira tetulina kye tugenda kufuna nabagamba twasigaza oxygen we tugenda okukozesa tubyogere oba bamutujjako bamutwale tetukyalina kyakutya kati we have lost it all tolina niwo gamba nti nkoze nina akataka kakali wali bagenda kakujjako kiki kye tugenda okukola to fight tugenda mu protest vote kati zino diversion zibataddewo zonna twogere kuno baleeta diversion ku diversion ekiro baalumbye bafulumiza bi statement ebyekisiru simanyi twagala kwatatawo eyo nawe tubadde tubimanyi naye no diversion gye baliko nsaba omwana wa people power wenna kwata kamera gikyuse gize Tanzania bannayuganda balabe kiki tugendamu kwata kamera gikyuse tudde Cameroon abaana balabe kiki ekigendawo bamaze dde okulangirira Paul Biya naye ng'omuliro gukyakwata lwakuba muzzemu element y'amagye nakugamba kasitolaba element y'amagye ngeze mu kwekalakaasa kwammwe mumanya mukiruuzinze Tanzania Cameroon eyinza okwegatta ku Madagascar naye omwana we Tanzania yabadde akikutte bamugamba Thaddeus Lissu yagenda okubeera president oba tali ku box teri kalulu era nga tumusuubira essaawa zonna oku addressinga abantu ng'ali mu kkomera
Thaddeus Lissu tugenda kubanga tufuna updates ezenjawulo eziva mu ggwanga eri Tanzania ngenga kyenkukakasa nti Samia Suluhu aidha ali mu Uganda oba sekyo ali mu ggwanga lya Kenya. Tanzania emufundiridde gyalwanira mbu agifuge. Okati ensi ogirwanira kugifuga ate lwaki ogidduka lwaki oddukayo lwaki tosigalayo n'otandika okulwana byewagirira nsigere kitu abantu bano batunulye bati obwongo bwabwe bati nkulembere ebintu ebitabuka tebasooka okudduka lwaki obodduka oba oli w'amaanyi. Why don't you use the avenue for dialogue ng'ekyaliwo no dialogue nga n'olaba nti mumaliriza embeera eno mu dialogue? Lwaki mwagala okusindika mu tamoiro generation zammwe? Kubanga nabagamba gwe ne wobeera n'amagye agenkana gatya tosobola kucontrolling abantu nga bagambye nti ekimala. Na mzemba wanyo example ya Kapa kyekisolo kyensinza okumanya nti kyo kya mirembe naye ate kyekyasinza obukambwe. Kapa eno oba ogirunde wakebeera okukyandikulwa osobola ogikuza bulungi naye olunaku lw'okwata omuggo n'ogugikuba kati wemala okuluuza okutegeera nti terinayo wakudda wekulagirako kati bano batunyigiriza nga tusirise ebbanga ddene kati this time round newe ndiba mulamu newe ndibanga siriiwo mukimaliriza nga ate wendibanga ndi mulamu tojja kukimaliriza. Tukoye mu nsi yaffe okubanga tuli banaku tukoye okubundabunda mu mawanga nga tuva mu nsi emu ekuzikyasinza obugagga mu nsi. Lwaki tetukyali proud na nsi yaffe ensi ekyasinza obugagga? Abarasha n'Abamerika n'Abangereza bali mu kwekubira Uganda ffe mutunyigiriza kututwala mu buddu. Kitegere kino ekyo olujjanga baga twazimba opposition y'amanyi bakulu bino bye tuliko si ya kuzimba opposition. Twagala buyinza twagala ensi yaffe dde mu bannansi nga abakulembeze mugenda kutuwuliriza ku luno. Tetugenda kubasaba kutuwuliriza tugenda kubakako okutuwuliriza kumpaka buli muvubuka woli amaanyi agabikola bino tugalina tegali mu mmundu kubanga ensi yonna kati amaase gatadde ku East Africa nabagamba bano bajja baagala Great Lakes region eno bagenda kugifuna batya senga naffe tunaabako kye tukola Uganda eyo yatuuka dda we tugyetaaga. Tanzania Thaddeus Lissu bayinza omuleeta ku table ne bako kiba negotiating nga wekyali Kenya wali Raila Odinga bamuba prime minister bayinza togashama watugambye Thaddeus Lissu agenda kubeera prime minister. Samia Suluhu bayinza okumusuula kubanga nabagamba bana abasajja bajja mu East Africa beetaaga ba president bananga tebaliiko bana. Asooka yowe waffe Kagutema, owokubiri Samia Suluhu, owokusatu Paul Kagame, owokuna Samia Ruto. Ekongo babamaliriza. When we rise, the world is going to join us. Tugenda kufuna destiny yaffe. Bino statement bali mukole Mayiga simanya wandise kino akoze kino bagezaako kutukwata bwongo tubeere ku byabwe tetubibeerako. Lwaki tubeera ku bino batuwaddeyo ke statement tuzabye babya amafuta babbe bikiyo ke tweyanziza mujje mu bakwate naye nabagamba gano nabawa statistics kati bino byonna bateeka tukyali ku statistics ziri tuli milioni 10 nabagamba agenda kusiba milioni emu y'abatiitiizi milioni 6 tugenda kukyusa destiny ate ne ziri ebbiri zanateeka makomera zigenda kuvayo kati ali kuziri milioni 2 zenamuwa oba akutetawa oba akutani yes mumuleka amutwale fe tujja mutu for as long as our president akyali bwero tujja mutwala paka mu protest vote asaga naye olunaku olwo yabaka matuzanyireko tukyabala byonna mu bikola muli mukatemba mu bizanyireko bakulu newe nabeera mu komera mwe muyina ebisumuluzo ebinzijayo temulwanyisa mbu munwanira mbe mu komera temunwanira kuva mu komera njagala mulwanyisa nsibye naffe tujja kulwanira yonna gye tunaaba tuli we get our destiny back. Bano abasajja patiitiizi bulijjo patiitiizi naye babaddenga n'abakyali baabwe ababaddenga babavuganya tebamasibe bamu naffe babaddenga n'abakyali baabwe kakati ffe tuli mu byaddala bino si byabakyali kitegeera ekintu ekyo ffe tuli bakyali baabwe tetubalina kukakwate aidha Uganda fena tubeera bulungi nabo tulina bwe tugenda bateeka babeere bulungi senga banakkiriza ne tuteeseganya naye babanga bagamba nti bateekako kibuli naffe tubawe ekibuli bwe batuwa akatengo naffe tubaddize katenga ate mbakakasa be basinga akatenga akangi. Muna Uganda organize mobilize tugenda mu protest vote njagala ogenda olabe Tanzania njagala egende Tanzania olaba bana kibakyo bamugambye tugenda bo bakoze boycott protest vote teri kulonda Thaddeus Lissu wabatali mu kalulu teri kalulu yes kati katulabe gye biggwera ngenda kubanga kuwa updates zonna ogenda kubanga oze bankugambye kamera zonna mbasaba muzije ku byekisiru bya Mayiga that nonsense mubije ku byekisiru bya Lusoke tusooke tugende Tanzania bana Uganda balabe kye tugenda okukola n'abalala kamera muziteeke Cameroon
Chama Foreign Affairs Minister, I'll be keeping on updating hizo nazo nezina bazili ku live update na nga tuogerera Samia Suluhu ye yadduse n'obutiitizibwe kyokka bulijjo abadde ngatta abantu ngalaga ati no wa kitalo nnyo kakati ate yasoose okudduka mukulu